Kuchalo chida mu division ye wakise buyikwe abekinnansi je bazingidde ko munnaabwe gaba mulumirizo okubamu ebikolo by'ekifere. Azingiddwako ye Alberto Ntoginomo era ng'okumugwa mu bufu kidide Paul Chiria akulira abasawo b'ekinnansi enjeru okufuna okwemulugunya ng'ono bw'alina abantu b'akozesa mu mbuga ye abajjula ebitanneetuuka. Mwekoze okunoonyereza kwange nesangamu omwami omu gwe baali naye oluvannyuma olwo olyokwata omwana ng'ate ne ku kyalo kuliko complain zikomplaininga nti kuliko essabo lye batya oba lye beekengedde ng'obudde bwonna lyandibaviirako emitawaana egenza okubuza abaana baabwe. Ku mbuga y'ono era wasangiddwa y'amayinja nga bw'abuuziddwa ategeeza nga bwe gali amalalo g'abajjajjaabe mwajja amanyi agasawula. Ngenza okutuuka ku luggya nga yalina ekibangirizi kye yakola ng'agamba malalo gampewoze. Empewo bw'akeera ku mukyantu ono ejjajja nambaga nti awo jjajja nambaga ge malalo gawo ali awo yafa wano wa jjajja gundi awo obuwe. Era y'ensonga ku lwaki tuwaliriziddwa okusobola okumanya nti tupangulula embuga eno tuzuule kiki ekiri wakati mu mbuga muno. Kirya ayise banna ab'ekinnansi ne batandika okwekebejja embuga yonna era ne bakizuula ng'ono baba bazze okusawulwa bw'abatuuza ku mayinja kye bagamba nti tekikkirizibwa mu busamize. Etuufu lyennyini teribaamu mayinja, libaamu mikeeka nambugo z'abajjajja n'ebibbo tebikkirizibwa kuziikibwa wansi mu kinnya nga bwe tusanze bino. Bano era baliko n'ebintu ebirala bibazudde okubadde amayembe g'ente agateekebwamu ebintu. Bakiteekamu omunnyu. Kino kirimu omunnyu n'akabaani keekakwata ejjinja. Kino kirimu emmwanyi n'ebintu ebirala wansi ebitanamanyikwa n'ebidagaladagala n'amayinja. Kino bakisiri nga bakiteekako akabaani. Tetumanyi kiri munda. Era mu ssabo musangiddwamu amayinja agayambazibwa engoye ng'agamu gatuuziddwa ku ntebe. Menyarogara emandwa y'enkulu etulako kugundi ku ntebe ya kyuma. Ebintu byonna ebizuuliddwa bikuŋŋanyiziddwa ne bitwalibwa ku poliisi y'e Namenya era ng'omusamizi ono waakuvunaanibwa. Ndabula abasawo banna abasawo b'ekinnansi bonna mu Njeru municipality oba mu bibiko district n'ebyalo ebirala byonna Busoga n'ebyalo ebituliraanye byonna mbasaba okubeera obwegendereza eri basawo bannaffe buli omu abeera embega ku musawo munne. Ye Ntoginomo avunaanibwa ategeeza ng'ekyamuteekesaawo essabo kwe kubulwa emirembe. Abatuuze bawadde endowooza yaabwe ku ky'omusamizi ono. Nze ngamba ayinza okuba waliwo omwana oyo yamulimbalimba namukozesa ebintu bwe bityo byekitumba kuba omwana oyo abadde muntu mulambulukufu bulungi yakolera alina edduuka lye buli muntu amumanyi bulungi. Nannyini wano yali musawo nga mutuufu era nga byakola bitegeerekeka naye yakola ekintu kimu n'agenda mu kyaki. Yagenda mu kyaki lubale n'anyiga kati yavaako. Ab'ekinnansi bangi beemulugunya ku bantu ababeerimbikamu be bagamba nti boonoona omulimu gwabwe.